sibyangu mwana wange ne walongo otuka kuchisenge nga toyina kyakola erote kwa okimanyi wevudo anonga nti ngenze mungu tulaka tuine ebintu kati wetugenda oyitamu nga sibyangu era mbasaba mubyetegekere yandibanga embeera gye tugenda mu ssomero kubanga wevudo anengende nnyono decided to go and rest Omanyi okutuuka yo ekiri eyo nga taata w'ennyumba yagisinga mbaga ne lendaazi. Mami, are you serious? Simanyi kyali sikyaliko. Amachovola amadaddy atutte ebbanga nga tanyega ku nnyumba eyo, tatugamba nago nti watugenda to spend ngireko yo weekend nga talina kyanyega kumbe ennyumba tekyaliwo. Ennyumba ey'emunywe yagisinga ssente ne zimulemerera era baagiwombye. Don't you know? Simanyi, tatugamba, omulabula bikutuula eri nga ennyumba baagitwala mwana wange. I wonder if any. Simanyi kye tuzaako, simanyi kiki. Tali kisinza kumbalamu nga kutuuka wano. Mubuuza. Frankly, Charles told me, ennyumba baagitwala. Obanga yagula ennyumba endala ntayagala kutugamba obanga agalagituweka surprise. I wish it is like that. Nengeri gye mmanyi mu Charles kiyinza okuba si kituufu. Nandibadde yamulamba dda ye muntu aletankweka kintu kyona. Nengeri gye mulabamu ennaku ze engeri gye yeeyisaamu the way is behaving. Yandibadde nantali yamulamba dda. Nsula talina esente zeeka zaafa bufi. Ekisinza okuntiisa kwe kungamba ne motoka eyo gyola emotoka yafeje nayo yagisa mami no mami it can't be mami at least atundabe nabi ayagala ebintu bye naye motoka tayina wagitwala linko mami kati tugenda kutambulanga tutya tulinye takisi tulinye boda mukyali mwana muto mwana wange but things change angangye emotoka nayo yagisinga Mami katuweza kuwa utaki tuna motoka. Tunye taksi, tunye boda tukole tutia. E motoka ya jisinga. Motu that. Tinama kaga nogola na boya gasi. No mami, that it can't be. Oh, that is what is puzzling me much. Hey, that is chicha mutuka kwa mungu tuwege. That is chicha roza vanai. Simanyi msaja chatu wa gaza, simanyi chatu koze. Simanyi bulichukwango ulambu wa febo nabona buli under mess. Bucha nkalanye era chovola kugamba rinko kati lero omukazi omukulu ekisera kye tugenda mchiso kila biko buta bachangu je tuli nsaba katunda kireme kubera nga bwenchira bakubanga nze ndi muntu mukulu ebija maso bila embera yona yona webe chuse nawe chuka bamu bino mami daddy mami binzo kugwao nsaba katunda bireme kuba bwe bityo nga bwe mbira baje bigenda because mi amwe machuwa wa ndi muntu mukulu osobola kuba kye kye maso Otherwise, we begin that way. Bitch. Life might turn in a negative way. Don't have a blue cut it into which matches the now a choker. I'm worried because I'm worried. Man, to get up well. Because maybe Madame Nag is not the chandelier. I'm worried. Well. I'm worried. But what is next? Mutu Uganda agamba sasanga musanyu. Uzuwe kazi tusanze.